Ovun kocha ebundi byomukwana bali ku Facebook. Tweyanzisa nnyo tweyanze geba sweet babuba be abatulabira mawanga agenja ulo abali mu bachi babita byumba bali mu nyumba ezenja ulo. Nochuma bagambi wali emidala nti bagena fulu magula nyanya. Teri. Nochecho chiyumba like twachi simu bubi. Echiwa chinene nyo. Bachika zake chigambe cho which they feel comfortable with. Emabiga kawe chigambo kadama. Twachira bangange ekyo kuvuma ne chance anyusanti abana bakadama batuka ne bachenyumiriza amwe kigambe ekyo ne bache embracing right now bekola mu ne miri muti bakadama gundi babejindi bakadama bejindi so I mean gwe muri mugwali okola abali mu maino chiitam amanga agenja olutuyenza nyo tuyenze ge mwe balo mukwano gwe mutulaga thank you so much tuya butere ku Pearl of Africa Hotel gwe nakura kubiri stars bera 5 tubera program kasukali Pearl of Africa chifo cha mulembe nyo dala Chinanye All Saints Church, Chinanye State House, also Oyambo Kubaku. Nekeza. Chichi. So nyonyo denyo. Nyonyo denyo. Chikendezi. Kari, chinanye. Anamba tia roadblocks. Na yate si chibi. Ya, chibi. Chikula gan security way. Security nunji nyonyo indala. Bobo ina embaga. Bobo ina oyaga kukusavifana nyi. Apana bola. Slaying. You can come around. Yes. Have lunch, have breakfast. Jango sulewo ko. Choose a lifestyle. Yeah, choose a kumbera. Yes, chifo cha mlembe nyo dala. Bove wakushona nga mazo kuwa obugoye, obutete, obulunje nyo dala. Oso kujane yonewe kubisao ebifana nyingoli mbugoye wakushona. Niwe bate wakuba ngambaga ngimbaga ya gana. Gende wakushona, mugambe kushona. Kanyambale mugu wakazi. Nsaba kugaunu. Mkusawe kutandikida. Mkusawe kutuwa lida. Oguyole. Netu wegumiza kunze. Ofune gaunze nunje nyo. Evitete hivye virunje nyo kube wakushona. Owa gomesizo enunje nyo. Oje wanu ku Pearl of Africa bakube bifaranyi we sasulire ne room tulekera okweli azamanya olya ku sentezo bwe kiba kiganye ngola bembere eganye ngebyo nabiganye tebakuwasiza tosobode ne lige kubako chokola kujja ku Pearl of Africa genda mba job line bakufunira omulimu ove yongo maze chukuba okomewo ojoge yes inse gambe hey yo wafe hafi yakola yoyo nga nyingi deo binojo Go masa mwati. Nobe elo otio vango zikuteko. Bachara. Ono nyezole yaliyo wa beti. Aha. Nemunga jangu. Baku wa meka. Mubuzo mala wa meka. Ayuzo kwa siche echo ocho. Womu no nyeza. Hoju kila. Mwe vya nyuma. Nezo kwende kwa. Neli ndako katono nyo vya nyuma. Kwa hivya we. Mwa kubanga wakola losi. Jari bitia. Omutu womu no nyeza. I'm not sure. Dana wetu wagende mkumula kutuwa wetu ogiranti abasajja asokuwe kwa sechi ntu na agenda oba anything mbele duwe ino msajja natambula na agenda omuntu at least abachala abatwe manyi asobola okunoba mbaba na janga buchumi ya chipanga beba chala rutu wagende kuba girlfriend ni boyfriend tuwagira katukumuchala nga umsajja ya muko nga amuli wano nenga neka sukali ya jana akamuwa na yenga buli lunaku abaza abaza chaina chagata nilwa tayo gweto manyi msajja tu okoma embera ze za bulijo badoja weko za bulijo akutande kanga ugendo kera kumacha ova kumulimu jokonkon
ninyumbe kutunuli. Mm. Abachala bano babano bano badda. Ababikoye byonna kati watu chobalanga abatu tukimanyi. Mu reality abachala ba moving on. Ata asajja gote ba moving on. Yabera because bo fe ekigambo sex tukitwala nti kigatta. Fe it is so intimate eri abachala. Yeah. Mva kubaza nnyo gwensimbi but mu reality it is so intimate. Ne babami ye waumuliza obuzito bwe wakimala. Tafayo. Ye chini tina awumuzawo kinga ebyo biggwa nefaye. Kyobalanga ebiseera ebisinga omukyala ye atuka nako wanakuta n'agamba kati kankite. Era bw'oddamu mu contacting ebiseera ebisinga agamba gwe nesonywa mu byange wavaamu. Nemba muyina abaana. Naye omwami mwawukana nga muyina abaana buli wakwa school fees z'omwana ayagala akwebaze. Omwebaze. Yeah, by the chovola abasajja abamu bwakuwasa n'abaana abamu abayina muko agamba. Yes, because actually, you said you're actually capable of doing. Jabba weirera. Actually, because you think tayina chipecha agenda kukoredi tata wa abana bo. Tayina chagenda same. Ata bintu ebireta n'obulwadde. Omanye ebintu ebya rebound yebyo. Omuntu kwango omanyi we oba omumanyi. Ebisele ebisinga ogenda muntu ogenze temwekebeza oba omanyi oli owo wedda. Antu alwalirayo ebintu ebibinyo no ku mixing abantu edo limbufumbo bula ate oli lubuto lwa tata amchalo yabate abate ya moving on abate ya healing abate ya wona enekirala aba yasigala munga akayagala zensomize batukozesa abasajja oba nabantu mu bulamu bwa bulijjo fenna abasajja baba chala bwobo sazewo kutambula ngogenze go kadanyu makassa inti omuchala omusajja amuchawo bana amulaga ntamuliko okitegeera katudde katunonye mabega kwe yenyine ensonga cheki bacha kunobya ngo ino omwane wo musajja cheki bacha kunobya omusajja kate walwe bintu ngate bichali mbozi like tebiche tetusa be discussing akonti omusajja ayenzo nobe really asobola okwenda ogusoka nogo kusatu no musonyira kweje mirundi mpozi ngo ngambo notayisa sikati mu butufu nsaze okangende nebo gamanti asusizo bwenzi kangende go omuchala agamba nti omwami wange asusa obwenzi nano bo ogusoka nadda nano bo ogwo kubiri nadda nano bo ogwo kusatu nadda checho gweke nyine ogamba tayisa sikati olowoze embere yali gichusa mulimu ebintu ngo otegedde musajja otali chuka ngo mubuliridde mutuziza meeting za abacheyimani abemiruka abamagombolola tali chuka nanyo basabira ne baterera omusajja akwete doreda abana munana sofa bali mu age yemu okitegeera no gamba ntambudde ngenze chenebuza kale wano sigenda kuchisa nnyo kuchichi chi nenebuza chechi kunobeza botegere nsonge kunobeza webuze can I stand it or I can't aizo banga de ulitaka bwo osobola gistanding sigala mu bufumbo Baba deno muntu olina yetakwa kasukali esolo bbeerawo. Anti kyenkugambye bw'omanya nti ekikunobeza kasukali takampa gende ofunye omusajja ono sigala n'akakuwa. Kati kyekyebuuzibwa ogenze mu bufumbo obulala ate otuse mu bufumbo obulala oyagadde okudda emabega gwe kenyini ogamba teyakakuwanga kati anakakuwa oli mu bufumbo obulala. Abasajja bangi n'abakyala bangi abakozesa abaana b'abendi ensobi. Omukazi olaba omusajja nga muvinze ona afunye omukazi omulala notanika okweletaleta mu nyumba bwe nakimyewo obugoye bwa nalekayo manya peti yange hafu peti nagirekeno mulalekayo manya obuki tetwagala kulaba balala nga bamuvinga on ye challenge tuyina tetwagala kulaba balala betulese mabega ba ex bafe nga bali happy tuyina ekintu ekye kibi like twagala nyo because best example would be omusajja wembanga nalina yene twawukana for some reasons nafuna omukazi omulala nga abasajja batamuvinga on buli wakulaba oba olabiseeko bulungi you know they always want us ngolaika bulungi kati gwe nobwo omusajja oddeewe kuwagiza dde mukyalo olime ajaganza namanya akakazi ako kali kankuba n'ebisiraani tombuulira era kyobalanga tubakubiriza nnyo olabika bulungi okitegeere si kuba ye but weggyemu enaku bwebyo mbeera mu kiyungobero namenye ku mutima omusajja tolidde emmere awaate wakwagala ng'olinga embwa making a sure olabika bulungi okimanyi nti nno bw'oyawukana n'omusajja n'olabika bulungi yayitakubira simu genda olaba nga agikubye kati oyo kati yagenda kuddamu okunonya n'oli ex yakumenya omutima ng'oli musomero kati kyemmanya uli agakuddamu ku maama nza kagwe bamenya nga nina examples nnyingi nabaaki ya lero roka kakati omusajja ogwo asitandika okuweereza message honestly ngaokimanya ayinayo omukyalo omulala obunafu bwaffe ng'abakyalo manenge nabuyita nabusiru ojja kwagala ogendedde muwebake naye because agakulumi oli omukazi gwe yafuna does it make him like
chimufula ko chenja ulo. That would be the first reason to close anti dalo msajjo na ina mukebe. Olaba ino mukaze waka. Ngafe twaya ukana. Na acha gamanze mweko oyategera muntu. Antu ina chinombo na musigalamu nalinze uwe yesoka sigala ya mama abana mwana wange tumuzeko ya unze chensa bache kino bwobo sazeo kutambula ngo ofulumi enyumba yo musajja duka misinde no genda bwobo sazeo genda nebo olabange embero soro jigumikiriza linda ko fune walala osobola funa oga kwe ne kuzayo nengo olabika bulungi wefe ko demo mbera bolabanga alwo gapwe dayo dayo bwe biganda omulundi ogwo kubiri obwo okusatu once you move on banange genda akadda nyuma rwachi bujjo bachogera konti kasa botambula no gende walala makagomulala ye musajja kusanga nayagala omugende wano mu kiyungu ogira bifungula kawo beba ntwa kusanga nga ayagala kuwera auti mu nyumba ya musajja naye wagenda olaiso okula bambu ebambi alawika no yachuka banango baba mubulirira nayo oli wa mulala omusajja agenda kola buli kimwe kikusikiriza okudda mo gende kwa gwe yamanyire berembi ade mwakoze sensobi nze kyenne buze kibuzo kiri kimu boba wasalawo kutambula okugenda wasalawo okitegeera gwe ukawe wali obuzibu muri mu banja abatambula okugenda nga tanna sala wacha yagala okibanze tuina bakwano bafulinga bulisawa kunyumiza embozi I think inze wano we nkuze 2022 ono nze nagamba singa kudamuliza bizibu ya mukwano gwange naddala nga mbiwuliriza emyaka esatu emabega ya kitofu muri mu era kastota nkabange natufune chokunyu sidamu wuliriza bikaso ogamba kuba nakuba ogusoka atena ogusoka gwoyinzo kuba okwambatira mukwano gwo panange you should leave you should do what gwafuko mubi gwafuke bako tenaje data niko kubera kewo nabira omusajja ne yetika gwe nti ebizibu yabakwano bafe mutrekera obibuliriza let me tell you yes we love you omuntu omwa kwa because omusajja kasita kuba nze nabagamba violence mbinyo mu relationship and when he beats you today he will beat you tomorrow and forever okuleka ngo otaddeo like first time oyino teka amateka amakakali. Bwadda mu second time leave omusajja akuba abajja kukuba eva. Ola kuba ategeera. Anti bwe tuyina kaneno abadde akuba ka mukwano. Kati obumba tutatenze busibutuukako. Kakati bwobanga ka mukwano. Ani. Tombulira tokuba. Teri kuba. Kakati bwobulira ngo omuntu. Ezo bakazi bana abemiziga abalooza nti omusajja wakuba kaba kwagala. Ebi ekisiru mu omusajja atwale bubi abemizigo kuba fina tusiba mizigo emizigo kwe kupangisa. Kibi. Kibi nyombo za kisiru siru omuntu wakuba ko like teka wa mateka meet your parents. Mwagringo banga bao bado kya mwagala. Singa damu genda. Ola ajja kukuba ekintu ebe nga accident by the way okuba omutwe wansi ofe. Omuteri awozana mufu. Teri awozana mufu era ajja kudda ku nsi neero bakuzika lwennyini ajja funa ekyana ekimusuza kwolwo yes kwolwo lwennyini mubitooke kwolwo baba kuzazi kimunazeeko ennaku musajja atya ate bibeeranga waawo kitalo bambi mbajja ku mikolo ng'onyumya kufa wotali na bubezi so omwana yangamba agenda fuluma mu kiddaala bino omugole byafuluma amaaso yagakuba ku muggya we naye bo babikolanga nawe kimanyi boobowerekeddeko ku mikolo baawe tosala kigambo mukolo gwani ma kale mbadde nga abuuza wadde ogyeye ama omusajja ekitufu kiri nti nno ebiwundu by'omukwano byo biruma naye kitandikire ku gwe obinyiga gwe nga gwe teriyo bigambo byetugenda kugamba nze nno tuyina moto ne bakwano bange bw'otandika ebyo ku social media tukuyinza okukusekerera we make you like feel bad ogenda otya ku social media ng'oyumba sima aman ofuukwe motivational speaker once this once that tumanyirawo we can easily tell nti gwe omutima nogwamenyese olina oba omusajja alina kyeyakoze like learn to live a normal life ate era bw'osalawo ogenda genda toddamu ne motivate hafi I need to talk to you eva n'osumbuwa banno I need to talk to you nabe omuntu omanyi nedda abatera osumbuwa abatannamanya kyakkola nze kyentera okugamba abantu bwe batyo nti lw'onoosalawo okuyimuka ng'olina ekikutwala era ojja kuyimuka teri alimanya n'okumanya teri alimanya nakumanya era wanakugamba nze kaliddamu okukola kino omulundi oguddako ntambula neŋŋenda naye bakimukola era n'akola ki n'asigalawo te lwe bamukola ekiri mujja mu maka era atambula n'akola kino agenda n'ekyo ekino kye batera okutugamba ng'abaana abawala nze nkuze bakiŋŋamba ebiseera ebisinga batugamba gye tukulidde nti omusajja oyo bambi temumusembera mulwadde wa siriimu ne bakugoba emisinde obutazannya na gundi akwanakwana nnyo naye tetuwulira gye nnakulira n'ekibi nnyo bawankikanjogere
Je nakulira kuchalo kwe nakulira. Kwa banga kwa omuvubuka gwe batutiisanga nga tulibaana bato. Ne yalinanga akanyama. Nga ateka wano bwati mwana nabateka wo babiri ye. Ono ne kwata okuno ne ne kwata ne mwesuba ne muyite erinnya lwo. Mami olwasanga yuzu mumpiteko mangu. Naye era muffe we twakula mu baana be twazannyanga nabo kucha era mulimu eyamuzaalamu omwana mukumuzaalamu omwana akebera kanyama kyekyenkugamba nti omwana omuwala ebiseera ebisinga newe bakugamba nti wano tokwatawo oluusi omala nozaawo omala kukwatawo ne gukwata batugamba nti bannange bwoba ogenze mu bufumbo kiba bwekiti ne bwekiti naye omala tuukayo n'olyoka okirabako n'olyoka okkiriza nti mu butuufu bwekiti bwe kiba ye muntu oyo amenyeddwa omutima ye muntu aba ayingidde obufumbo oba ayingidde relationship newe bamukuba emirundi emeka amala kino zaako kulaba buzibu ki obukirimu n'alyoka amanya nti nina okusimbula munatusonyiwa mikwano gyaffe tubaagala nnyo. Most of the times ojja n'ongamba ebintu n'ojja n'ongamba ebintu byona nga keeza nkubuulira bannange era omanyi nayo namutene message keeza keeza namugoba omanyi kati munaye kati gwe londa wo ekyokola because itwayogera n'okimanya kati tagenda kyusa so you choose kati keeza kitegeeza tokyanfaako tokyanjagala ne bwe mbigamba ebintu byange tobiwulira. Then oluusi omuntu n'avaayo n'atambula n'agenda. Then bw'avaayo bw'amala okgenda nalaniko mmulingiriza kiri Dianah kyayogeddeko naga kati abeerawa kati abeera ne baani okiraba nti no bye nalinga nkugamba bituufu kati abeera ku palo bafika era abeera n'oli omwana but you told me that you moved on like you're tired. Why do you go n'otandika okunoonyereza okulingiriza aline hafi alinaani why would you do that? Kyenayiga siko wakubuulira mazima bwenjize okwogera njize okwogera obukulu bwe nali wenkulidde nga simanyi kwogera muntu mubulira mazima essaawa eno wendi saagala muntu ayite mu kyennayitamu oba saagala muntu mulanga agwa mu nsobi gy'okoma okujja bwe mba nakugamba nze ngenda okugamba ekintu nti vaayo mba mazo kyogera nga sigenda kisazaamu nga sijja lya bigambo byange I stick on my word wadde nga wetuba tu advising mikwano gyaffe you tell them and they weigh nalonda ko kyayagala but I never stop to tell you the truth bwende banga bakubye nnyo ng'omusajja toyina gy'omutwala talina gyakutwala I'll still tell you and trust me gyebikoma gyebidaga paka paka era gana gamba naye mukubira amazima wambuulira ekituufu ne wayitayo emyaka egyo kukwecho waliwo omuntu omu kwano gwange yagamba omusajja mumaze omusajja keeza mwenze omusajja akola kino nanoba ogwasoka nanoba ogwakubiri ebyo nabyo namaze okunoba keno mulaba nga ali lubuto yamma ebbanga taliwo ngaafunye mu Uganda agenda okundayuuta kaye ate what happened namugamba kiki etaga tule wansi tuoge nga naina na wakigambira nga taina nengo omuntu yajjanga nga ali munna ali munzala omusajja nadamu nakola kajegere okitegera ebintu bye bimu bye babbe kwatirayo bafala amanya kino kikafu kyange kyantegeera era by the way era bwonoba gwe kyafi kye yali ajoga awulira nga ali challenge nnyo nga tagenda kizaawo ekyo kye yeesimulizangako ebisooto ekyo naye era nekyetu yino mumanya yes abaana bawala ebiseera bisinga we are the victims and ate n'okukaba bafeerwa kwatwogera nnyo batoso n'abaana abalenzi bamenyeka emitima ne balumirwa nno ddala omukwano mayigo tegusosola mu sex nti ono muwala oba mulenzi gw'okukyunya kyekimu only that abalenzi bo kye batusingako they usually not express. They are breaking and nyo down chiranga. Yes, naye nga mutima gubera gumenyese. Naye mwabakola ebintu bya nova ku kizimbe n'ogwa. Naye omusajja nga yamenyese omutima nga yagadde kulemesa bulamu. Abukulemesa. Kubanji babikola. Aggressiveness y'abasajja yokuba nti a breakings amenyese omutima ate it's kibi nyo. Bekola obusolo. Because omusajja yamanya nti ofumbiddwa gy'olaze n'agamba nti wakiri okujjako obulago naye nga tebakututte. Yes. Bangi oli n'agamba nti mulawo kutwala wakiri fenna tukufiira. Ekintu tetuganya busungu tuteeka wala kwe kwebuulirira. Bw'ofuna ekizibu tula weebuulirira. Anti kati omanyi kye kino kye tugamba ffe bwe batulangira engamba abaana abawala olumbi ebitutaasa. Bwenze Dianah ne nkubuulira kino nga kyali kikuyiseemu. I get to realize it oba it is normal. Okay, I'm hard. Naye bo bakyekuumira. Nasirika tagagamba tafi yamulesewo. Kakimaliriza ate afunyeemu kyakukola kirala. Weebale nnyo. Kati tasobola na kwogera nti yakola bwa tasobola agenda n'agamba ba boyz b'ekituufu kiri nti no
Nakola kino nechino. Okwemenya kuba kwetonda. Yeah. Omusajja buli lwa manya nti oyina ensobi ekigendo singa okutta obulamu bwo bwonna. Kusigaza ekyo kinagwemanya oli omusiru yalowooza yakola sente yazikolera eggwanga Uganda tali remorseful yadde n'akamu ensobi ze kwatuula kwabonyabonyeza omwana w'abandi. Kati oyaba talina mukwano. Mulimu abantu nga takyalina laavu. Then. Nga aliwo bayita mu buyisi na kwa wakajegere tayina mukwano yotagulina mulekenge wagulina ateka kiti wagambyo genda sula 1 genda sula 1 abichusiza kiti wewe message ya sula 1 kwenda tugenda sula 1 nyinda kayo message ate yana bagamba hafi bamwitaga kuisimu iyo mwitago no keza isa kulimba ona yako kanda bo badala yono Kasukari kawagidwa Job Line Consultancy Uganda Limited bafunira abanna Uganda emirimu ebweru w'eggwanga nge Saudi Arabia, Dubai, Qatar, Abu Dhabi n'awalala. Bakufunira emirimu ng'egy'aba cargo handlers, warehouse workers, aircraft cleaners, aircraft handlers basangibwa n'alya emabega w'alya SS.